gale kubera yo nsubira muri burundi olunakule kulo internet yakwatiride oluvanyuma lwa mutabani wa Tamale Mirundi amanyikidwa nga Joseph Mirundi Junior ono mvuka mumanyi abera nyo kutalata nnaku zino ageza ko kola ebintu emuleta muri mulitsi analyzing a politics akola kola ebintu twa omumula bakwitimba bamfollowinga ne bakubaita naba nnyo kubera acha ino tawu wavu no kugeza ko kujja ekifana nkyagala okuba tandezura bulungi nyo nenga wali bamwade mayire ji bamuchaza chaza anyway simanye muri mutufu gwakola mu media nange sikutegera naye abera awo naye ogera ku kino naye ogera ku yali awo kale mukwano gwa baserebu kyenyezo kugambaze kye mumanyi ndemu kubasira banyo impact ne effect ye around omutawa diono mwana bibi yekoze boyanywe gede donzera ku radio live nga bali mu efande binyoka mwe binyoka abantu ne bakasukira obwana ekigambo namna bya kawe kulo ngala gantagala kumanya kali tata uwo bedda watu na balinzi Mirundi senior Tamale agenda kuogera chi ku chikolo mwana chi yakoze lwachi Mirundi tumusubira ko tumulaba nga musajja bwanja ulunyo etumusubira bana namateka gaina no lugezigezi tetusubira bana be kubera mu bintu tubebiti Mirundi yabadde ku TV ESK Mbuga olabide clip eyo aina program yomchazako bwa Sunday Mirundi yagambye nti mwabadde mwagala mutabani we anywegere mbuzi oba yakoze musango ki okunywegera donzera Mirundi yagambye nti he is not surprised at all okulaba nga mutabani we yakoze ebyo ebintu yagambye nti kyandi mulumye nnyo singa mutabani we kubaita kanso Mirundi akola parliament mu department ya mateeka ye yabikoze kyandi mulumye nnyo kyandi mulumye nnyo singa obu kubatabani bobulala Museveni gwe yawerera okusoma ebya mafuta nga yakubiddwa ekifaananyi ekyo Mirundi agamba kyandi mulumye nnyo singa omu ku bawalabe abaasoma obwa dokita be baakoze ebyo yagamba nti mu baana be ono yamuwaayo dda yali yamutadda kubanga ono Joseph bwe bulamu bwe yasalawo okubeeramu yagamba nti mikwano gy'ono omulenzi beebu babadi bulaka badonzera babobi waini baadi baadi bebye mikwano gamba nti aye takiraba mbuzibu takiraba mbuzibu yalina akatono era agamba nti yo lwali nyingira mutabani we lunaku lubalikira ku machani mabuga ati mutabani we alwande wali ajamu kubane namasasi nembi yanywegedde omuntu yamanyi yamanyi n'ebizibu bye yasalawo ku livinga bulamu obuyaga mansinga teyabadde ono yabadde bali abatabani abalala bali byateekamu essente ze ne bagenda ne bafuuka baloya ne bafuuka badokita ne bafuuka ba chemical engineers basoma mafuta yagambye singa awo bebakikoze yandibadde ensonga agiwuliriza era yandibadde atabuka naye tayina mbuzi wonna ekyokubanga mutabani wonoonoonoono Mirundi Junior yakikoze n'anywegera gundi donzera yabagambye kati olwo singa yasajja yagambye nti it's okay mumuleke wa bulamu bwe bwe yasalawo okubeeramu taina kyagenda mukola era abagabe muli abalumba mutabani we mumwesonyiwe mumulabe bulabi ye nze wasio Manuel mwebale nnyo okubanga mutugobera.